magusi. Echo kye businga okuyayanira. Echo kye businga okwagala. Duliva olwo mukama n'ekituukirizibwa mu nsi. Olwaleero tuli mu kiseera eky'ebiro bya Katonda ebya Yesu eby'okujja. Era nga tweteekerateekera. Agamba nti mwambule ebyokulwanyisa eby'ekizikiza. Twambule ebya Satani. Twambale ebyokulwanyisa eby'omusana. Kaakati nno tuli wano tuyimiridde ng'eggye eddene. Mukama twambuleko ekibi otwambaze ebirungi. Twambuleko ekyambalo ky'okufugibwa. Mukama twambale ekyambalo eky'okufuga. Mulinnya erya Mukama waffe Yesu, twambule ekyambalo ky'okufugibwa, tetubeeranga baddu. Gwe Katonda eyalagira Musa, n'ajja abaana ba Isirayiri e Misiri, n'atuwonya obuddu, n'atuwonya okukaaba, n'atuwonya okuluma obujiji. Mukama ye gwe oba okulembera ekibiina ky'abavubuka bano bonna, Mukama obatuuse mu nsi ensuubire. Obatuuse mu ekyo kye basinga okwetaaga. Kubanga ne munnaabwe yafa alwanirira ekyo. Mukama basomose ennyanja ey'omuliro. Mukama somose abantu bano ennyanja ey'omuliro. Mukama basomose ebizibu by'ensi. Yesu, tulabanga abasajja bali basatu, Saddulaaki, Misaaki n'Abeduneego. Mukama be bakukkiriza, wabeera nabo mu muliro era nagwo ne gw'otabookya. Kaakati nno tunuulira emitima gy'abantu bano abeewaddeyo, beera nabo mu muliro, beera nabo mu kibuyaga, beera nabo mu bikolwa ebibi, naye oluvannyuma obazuukirize mu maanyi. Ebyo tubisabye nga twesiga gwe Katonda ayinza byonna. Ow'omugulu ngo n'obituukirizanga. Ekitiibwa n'ettendo tubituuse eri Katonda emirembe n'emirembe. Abooluganda bakuŋŋaanye wano okujjukira omwoyo gwa Nabukenya. Tugenda kusoma ennyiriri ziri bbiri. Buli lunyiriri olwo mwenga ffe bwe tukuŋŋaanye wano, buli anaddeyo lumubeerere entandikwa mu bulamu bwe, mu mirimu gye ne mu byonna by'akola ki? By'akola. Tugenda kusoma ku bbaluwa ya Peetero. Ebbaluwa ya Peetero esooka, tugenda kusoma essuula 3, naye tulunyiriri lwa 8 bwe tugenda okubeera. Peetero ekisooka, essuula 3. Olunyiriri lwa 8. Agamba nti ekyenkomerero mwenna mubeerenga n'emmeeme emu. Ekyenkomerero ffenna tubeerenga n'emmeeme emu. Abasaasirigana, abaagalana ng'abooluganda, ab'ekisa, abawombeefu. Ekyo ekyawandiikibwa nti basibirira nga mwenna bakuŋŋaanye wano ne bannammwe abasigaddeyo, mbeegayirira mubeere n'emmeeme etya? Emu. Ensi eno etulemye okubaamu, ensi eno etulemye okufuga lwa butaba na mmeeme emu. Olwaleero tuli wano twogera, naye olunaatuuka wali nga tutandika okukola ki? Okweyawula. Ate nze kankolebwe nti, nze ebyo sijja kubigendamu, nze ebyo sijja. Naye senga mwekwata wamu ne mubeera ekitole, nze sirowooza nti waliwo ekigaana. Nga bwe mwateesezza nti tugenda kusabira mwoyo gwa Ritah, mwenna ne mussa kimu, ekimu ekyo kye mbasabira. Mussa kimu ne mu kibiina kyammwe mubeere bukimu. Mwagalane awatali kwekubamu bituli. Sitaani bw'abakubamu ebituli olwo abawangudde. Naye mwagalane. Bwe mugamba nti olwaleero kugenda na bwendo, nga bwe musituse, musitukire mu mmeeme etya? Naye ekitukola obubi abaddugavu, tuyina emmeeme ebbiri. Muba munaatera okutuuka awatuukirwa ng'omulala abyebengulako, ebisibiriye. N'ekyokubiri, muyige obukodyo bwa Sitaani. Sitaani ayagala nnyo abali ababiri oba abali ekibiina, atunuulira obunafu bwammwe we buli. Obwo obunafu bwammwe we buli watandikira. Nze nali njagala nnyo ekibiina kya DP kubanga ne maama wange mwe yabeeranga. Era ng'obulamu bwange bwonna bwagala ki? Ekyangoba mu DP yali mawu.
Chechoka. Awenjo koma kusaibie. Nge chango mamu dipi ya liani? No. Yanzi ya kumulamua. Ajamu nopu. Yanzi ya kuchi? Kumulamua. Awane mkola virala. Nene chambuli anga wenjaga. Jangu mnopu. Kubanga chena yagala. Ato siche bakula. Naruburi ruvene merie. Nga sinza kuchawa milituni. Ato ni njagala mmawu. Mudipi nengkulaji. Wabuta bagumu. Na yemwe nambega ilida. Mubero mtu watia. Musasiri gane. Mwena mwabude kwa uzibu. Nga mugenda anga chitole. Kakati na bali ya bali. Baja gamba haba ntuba nubali bumu. Dekoti negate kuchi. Kubano. Kubanga si sente. Bweziba anga sente mumanyanti teweli sente. Bweziba anga wumuberenga mumanyi sente. Oba mwena mwa mumu tumye nata kutukiriza. Ebyo biba byansi. Na yete biba jate mubumu. Olunyiriru na wenja gade. Mugambe ne bannamwe abasigaddeyo. Nti eche nkomerero. Muberenga ne meme emu. Abagalana. Ngabo Luganda. Bwe mubera mu nupu. Muba ba Luganda. Musechi mune nupu. Fetwa sechi mune chibina cha dipi. Nzi yula tuatambuza na ebigereyo tujize. Ne mange waka tono wa mkubira masasi emurujia. Yemwe ya uli la ngaroja kawanga simogele la wangu. Denga kaku mungo manga kolachi. Nga kuba. Kwazi obote ya kwazi echi. Ya wangu dida. Tugu endo kuli la nga masasi. Nga masasi. Nga siri kila. Nga tuka mama chichi. Nga obote aulangiri dwa. Mbali bali novu goya wachila gala bali bali nabuchibyo nane babi jawane babi kweka. Kubanga tuatu kamumbu ufuziwe misiri. Kakacha burga na mbeka iya. Muberebu mu. Nememu. Aba gala na. Aba nilacha mwa gala. Murioke mufungize. Nga muma nyenti muribu mu. Soso kwe kubamu ebituli. Ate kundi, tuwasonze sente za fe, oyo naziria. Sitani agenda kuita musante, aliokaba abase yasi. Oruna amalo, oruna mubanja, ngadda wali, zenebio mbivudemu. Ngatandi koko vikulobu zina buona, buwe mubademu kwa la nebio muteseno. Ngabio nabia ya vya, ngolo muna wa mkwale dewelele. E chukuru kuvera bumu, ne mememe. Ato mtu wa sobia, nafaba wele za tusobi, ilatu wa mwasobi. Na ye mtu ule. Ate kwa mtu ula, bie mwagete bikomewa, awo. Mulioke mjukile nga vannamwe vano, abafude mubu maliri hivu. Mureme kubaka avyanga maziga, nejebali mukabaka ava maziga. Kumanga mbaba na vanga mwemwete miyete miye. Oero moyo kwa alita kukaba. Nagamba hii vannange vennaleka kakati beba na abako zechina. Aboru ganda ambaku utila. Mubirenga bumu, nga bagala na, ave meme mu. Maliriza noru nyiririru no. Nti kuwanga, ayagaro kwe kwa mbogu la mu. Nukulabe na kwe nyingi, azizengo lulimirwe. Nemi mwaje jiremo kwa ugerebi obukusa. Yoli sitani kwe mba gambi, omwa igenda kuhima wano. Ata jaba tabule ntizi, na uli deku nja yugira buwati nebuwati nebuwati. Ah, ngoro wabakubia mwabutuli. Mbega hili labo Luganda. Mwenava size chimunga mwje na mwendo. Oluwa kuzijukilo mwenyojwa mwenange. Oona fude. Mwere wumu. Mwkume enimi za mwenye. Omuntu kumo rurimirwe. Kwe kukume choche mwa mteseza. Mwekume. Mwemula mwa mwa lugambo. Oyone Yesu ya mugamba tigwe petero denyuma wange. Kasamu na alamanga ya yogere bisha ebi Mumugambe, denyuma wafu. Mubere abe mizi. Te wali mizi wete gani la. Ata mufugenga obulamu bwa mwe. Tuye na nanyini bulamu ye kaya katonda. Buli nsonge evaluma. Baibuli ena mjiraba. Etu gamba nti pe gundi bali sila ne gumune bali babasibye. Abaluganda neba yimiriro kwega ilira. Bobega ilanga muyeka alu. Neba mfukamira nebega ilira kuruwa basibe. Tulaba ne petero. Petero beba musiba. Era abaluganda basi genda muyeka alu. Mumasonga bagenda bega ilira. Bega ilira katonda. Bega ilira katonda. Ekisela jatu kamukama natuma pete. Neba marajika. Neba simuluna petero njigiri. Neba mugulira huo. Neba mugamba mwana angeita huo kolati.
kakati mwegayirire mubere ne chemwagala mukiteke maso ga katonda mwegayirire katonda tewali chimulema ate katonda tewali chatalaba buli mbera yonna akola ki agiramu wano waliwo omuntu twagenda okuweerezebwa wano nga waliwo gwe baali bawawaabidde n'okusiba namugamba nkubuulire nti kaakati byonna sooka olinda okubikola wazira tulina asala emisango asinga abasala emisango ye katonda namwe mwegayirire katonda mumutegeeza ensonga gye mwagala mulemereeko ebya katonda byakulemerako tulaba omuzibe w'amaaso baakananga kumusiriza toyogera nga yalemeddeko toyogera nti nga yalemeddeko okutuusa yesu lwe yamuwuliriza n'agamba abaaye mumundeetere kati nange mbasibirira mbagamba nti mukole eki lemerako ensonga yo gitegereze katonda katonda twagala kino katonda kyusa kino katonda twagala kino katonda twagala kino mukama ajja kubaanukula okusinga lwe munaabizza mu byensi ensi eno gye mulaba yo nyingi naye ate entono naye nga katonda yafuga byonna maliriza n'olunyiriri lwa 12 nti kubanga maaso ga mukama kubanga amaaso ga mukama gali kuwaba abatuukirivu n'amatuuge eri abasaba eri okusaba kwabwe olwo lwe lunyiriri lw'embagamba nti amaaso ga mukama gali kumu ne bwe muba musaba amatuuge gali ku ki mukama abampire omukono gwo ogw'ekisa eri entaana eno golola omukono gwo ogw'ekisa eri omwoyo gwe golola omukono gwo ogw'ekisa eri famire yonna golola omukono gwo ogw'ekisa n'eri emikwano mu kifo kye yatuulanga n'ateesezaamu eyo entebe weeri naye ayi mukama katonda ow'omu ggulu golola omukono gwo ogw'ekisa byonna mu byonna obeggyebo kubanga tuli ku biro bya kuzibwa bujja twambule ebyo eby'edda tubeere ebijja tuzimbire mu bujja tuzimbire mu kulabika obulungi mu linnya erya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu bannaye mukama abanjagalire tusabirigane.